Ensimbi kanalu zala zezimanyiddwa nga special fund eziva mu gavumenti okulaakulanya ebibiina by'abaliko obulemu nga zino zibalumiriza abakulu mu kibuga Masaka okwekobaana ne bazibba nga bakulembeddwamu omukiise waabwe omulonde mu kibuga Masaka Vincent Ssentongo balumiriza nti balina okufuna obukadde butaano buli kibiina okuva mu gavumenti ez'okusitula embeera zaabwe kyokka ku mulundi guno tezaawezenga ebibiina ebimu byafunye wakati w'emitwalo asatu n'akakadde akamu n'ekitundu. Buli kibiina ekyewandiisa kino okufuna millions 10 eza Uganda. Naye babadde babakubira simu ne babawaayo emitwalo asatu, ne babawaayo emitwalo ataano, emitwalo abiri, n'ebimu ebibiina ne bitafunira ddala. Naye nga ssente zaavuddeko ku akawunti. Balumiriza abavunaanyizibwa ku nsonga z'abaliko obulemu okubeera mu kkobaane lino nga kati baagala bekikwatako bakomyewo ensimbi zaabwe. Ate bannaffe bennyini abalina zituuse eri bekikwatako ne babeera nga baziwa abantu b'enganda zaabwe n'ab'emikwano. Faba ino zifuna ne tuya kitu ekisinga okunkwasa obusungu. Be bantu abo bannaffe baba ebalanti balamu abataliko bulemu. Babera batulangira mbu abalema situtegeera tuli baavu. Ate sente zaffe ze batuwadde lwaki bazibba. Ssentongo gamba n'ebibiina 13 ebyogerwako nti byafunye ensimbi zino tebabimanyi. Ng'abamanyiko mukaaga byokka. Ng'ebibiina ebituufu nze bye nakanoonyerezaako biri ebibiina mukaaga. Ebituufu ebiriwo. Ebisigadde si bituufu era twagala abawaddeyo ssente. Batubulire be baziwadde kuba nze buli mulema waali mu Masaka yenna mumanyi. Mukasa Muzungu omu ku baliko obulemu agamba nti enviiri zaamuvudde ku mutwe bwe yalabye obubaka obuva mu banka nga bulaga nti ssente z'ekibiina zijjiddwayo ku akawunti ate nga ye omu kubateekako omukono tebanamutuukirira. Natuse mu banka okusayini nga tugyeyo ssente kubanga balina omutima gwe baagalako. Ne ŋŋaana ne sikiriziganya nabo okusayininga ne nfuluma naye nadde ndi mukuwoŋŋera sinatuuka na gyendaga. Nga message ejja ku simu yange edaga mbu ssente nzijjeeko. Tuwewuunya ne banka ezimu ezasobodde okuliizinga ssente naye nga bannannyini ssente bennyini si be bazo zisayininga. Tetumanyi oba nakyo kikizibwa ne tujagenda tukinoonyerezaako mpola. Abaliko obulemu abalala bategeeza nti obwedde bwe batuuka mu banka ng'abazaayo basooke bakwataganye n'abakulu mu kibuga Masaka olwo balyoke babawe ssente zaabwe. Bagamba batuyamba okuva mu mbeera emu okudda mu mbeera endala. Nete tuganuddwamu okwemulugunya okwo kuliwo mu bantu abaliko obulemu. Twagala tukwatagane ne bekikwatako batunnyonnyole oba ffe tutabitegeera bulungi tubitegeere. Omubaka wa Pulezidenti Masaka Fred Bamwine akasizanga bwe yamaze dda okufuna okwemulugunya kw'abaliko obulemu era ng'alagidde ekitongole kya poliisi ekinoonyeza ku buzibu emisango okuyingira mu nsonga eno. Ssente zaabwe zonna nga gavumenti bwe yazibawa bateekwa okuzifuna. Ekyokubiri kebeere banka kabeere omukozi wa gavumenti ayikise makati ag'okwagala kulemesa abalimu okufuna ssente zaabwe nga bu gavumenti bwe yazibawa. Oyo amanya bumanya nti ayingidde ekkomera. Nolwekyo ndagidde OCID okutandika ku nsonga eno okuginoonyereza. Jacinta Bwanika yakusakidde gwe nkulaba Bukedde TV.